Oh, tulina gye tugenda. Munange tulina gye tugenda. Oh, tulina gye tugenda. Tubere bagumu tulina gye tugenda. Kati tutambuza bigere. Munange tutambuza bigere. Yona yone yo batambuza bigere. Mugwanga batambuza bigere. Coronavirus tutambuza bigere. Na yenga tulina gye tugenda. Bawagizi mwe tulina gye tugenda. Bantu bange tulina gye tugenda. Yo amanya ndoboozi Ocean Treasure ekyomwendo mu nyanja. Era nga mbadde ne concert eya Nazza Musango concert. Brina promotion, promoter local promotion, DJ Raymo promotion. Munange nga tuli wamu ngezaako okutuusa obubaka eri abantu okusobola okuba nga twetagira okuva eri ekirwadde kya coronavirus, akawuka ka coronavirus akaleeta ekirwadde kya COVID-19. Era nga munnange ngezaako okuba nga mbeera wamu mu nnaku eyo n'abantu bange okuba nga tusobola okugumira ewamu. Munnange tubeere wagumu, tubeerere ddala bagumu nga ne Mukama Katonda ntumwekwasiza asobole otuyambako mu mbeera eno. N'olwekyo kozesa ebyo ebintu ebiriwo kati nga masiki ng'eno obeere ng'osobola okwekuuma okuva eri obulwadde. Tomanya wetunaava mu buzibu bunene kubanga nsuubira obuvaamu konsati yaffe n'addamu nekola ki n'ebeerayo. Beera ng'onaaba ne sanitizers obeere ng'osobola okukuuma engalo zo nga nnyonjo, nga wosala n'engalo n'abaana baffe abata emigigi egijja mu maaso nagyo osobole ogikuumira mu nju bave mu budde bwe bunyogovu kubanga munnange basobola okuviirako okulwala akawuka kaka coronavirus ate nga kyetutayagala ng'eggwanga. Munnange tugumire embeera mu mpolampola. Tugumire embeera kyembaagala mwenanga muli balamu. Ocean Treasure, Ocean Treasure Music YouTube ne local promotion mwebalo.